Muna tapito to mankalialu. That there are very many challenges affecting us in villages here. Embeera y'abantu mu bitundu by'e Karamoja buli lukya yeeyongera okubijja nga bano enjala yabazimbako akayumba era nga bangi baluguzeemu obulamu. Kati basiibirira makola ga miti mpozi n'abagabirizi b'obuyambi ababatuuseeyo. Embeera eno yawaliriza omusumba Solomon Mwesigo w'ekkanisa ya Good News e Bulenga okusitukira mu ng'eyatega ogw'ekya yadduukirira abantu bano n'emmere nga kino yakitandika omwaka oguwedde nga kati buli wiiki agendayo okugabira abantu emmere basobole okubeezaawo obulamu bwabwe. Koje sawe amakanda tukasimbye ekotido gabolaba wakalu nyonyonyo abantu bali bubi na amakanda yagasimba mu district ye Karamoja nga agenda agabira abaye mmere omuli akawunga n'ebijanjaalo bano bagabidde abakadde abavubuka n'abaana abato mu maka boge bayita manyata. Manyata zino okusinga ziwangaliramu abakyala nga bano babbaaba bwe battibwa mu lutalo olw'ente. Abaana abasinga mu kitundu kino bakonzibwa olw'endya embi nga mu ddwaliro lye Kotido General Hospital wajjudde abaana abali mu mbeera embi. Malnourished children. We have three phases. The one we use for feeding these children. We first, when we see them, we feed them on F100, F75. The basic problem is really hunger. The children are not fed well. It's hunger. The main cause of that is hunger. Waliwo n'abantu abakunganidde wansi w'omuti omunene nga bavudde mu bitundu by'enjawulo era nga nabo bano baweereddwa emmere. Aneti Namatovu, omuyambi w'omusumba Solomon Mwesige, agamba nti embeera abantu bano gye balimu mbi ddala nga beetaaga okudduukirira. Asabye abazira kisa okukwasizaako omusumba Solomon Mwesige asobole okutwala eddimu lino mu maaso. Mu bitundu bino mbi ddala, abantu bafa buli lukya olw'enjala, abantu bafa endwadde, abaana bakonzibye olw'endya embi era nga mu malwaliro gye tutuuse ekizibu ekiriyo kyandyambi. Agamba nti ng'oggyeko enjala n'ebbula ly'amazzi kinene mu kitundu kino ng'amazzi ge banywa bagasena mu bidiba omunywera ente ekibaviirako okukwatibwa endwadde. Ku nsonga eno omusumba Solomon Mwesige agenze n'abakungu mu kusima amazzi era nga ssaawa yonna baakutandika okukozesa amazzi amayonjo ssaako n'okufuna ag'okufukirira ennimiro zaabwe. Ng'oggyeko okubawa emmere, omusumba Solomon Mwesige bano yatandika okubayigiriza okujerimira. Twasalawo tubayambe okulima ne tubaleetera ensigo ez'omulembe omuwemba era baatandise dda okukungula. So n'olwekyo tetwagala babeere mu kusabiriza nga balinda omuntu okubawa buli lunaku, kiyinza obutasoboka, naye tugezezaako okukola kye tusobola. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kotido Paul Loti yeekokkodde enjala eri mu kitundu kino wabula n'asiima omusumba Solomon Mwesige olw'okubadduukirira n'asaba n'abalala okuyigira kw'ono.